Singa bamanyi enkola yaffe ebiseera ebisinga tusooka ne tuyiwawo omubiri ku businema oba bugenda okujja ne tulyoka tulindirira ki ekiba kigenda okuddirira. Kano kayitibwa internals n'abagambye nti kano bifo nga tetunabakateekako ngalo nga tetunabakeekaanya kubanga kabuzaayo ebbanga ttono naye wiiki eno gye tugenda otandika ye muno waki yasazeewo tusooke tufune kaloki mbutongole then tulyoke tukifaba kulala ate kibeere massive n'agamba ekiseera bayo boy vijay junior nga bulijjo. How long to be off? Iranga ko bisigaria za furamba ramba. Anti sodi distributor. Uroni is entertainment. Yes, baba iseba mavo studios. Abagenda kubanga bakutusha ko cinema. Kuno kuna tuchali kwanjula. Tugenda soka tufaba kuleyo kambo bili usatu lekere kya tresha ka ungeji ko rwaliro. Nagamba isura ba yo boy Vijay Junior anga bulijo. The incredible Eva Chalema never equal all the other terrible things throughout history. Yes, magambi tugena soka tufaba kule tuli mukulanga. Tituna bakule kya kya tresha mbotongole jashi mwe mutule mukalire. Mulioke mulabe fwaya. We need to find the others. Yes, batugambye November. I haven't seen some of them for centuries. Ate gwe manyi nti tali wala twala ikatwa mutandi seda. Hello. Tulabi katwa mutandi seda Novembwa. Yes, we have front row seats. Mama nyabo. You know what's never saved the planet? Your sarcasm. Kuno kuona tuli mukutalika. Njaga wekanyi. Tuchali mukutalika. Love these people. Nabakulekera kyatresha mbotongole. Tugena oba tulekera kashema akagenda okubeera akasufu ennyo kabitulekera action packed. Tugenda kulekera ka action packed. Kutalika. Tuchali mu kutalika. Wow. Munange. Any of them. Twice rose anti mafo kemari reserve wenjazi. Obo sanga tetugenda kuda mufuna kyakabi. Niba tulaze mbu tekinagwa. Perfect safe house. Well, what's this even made of? Vibranium? Batulaze mbu ensonga zino batandika ntandike. IKEA. Special Agent John Hartley, FBI. Been tracking your scores for a while now. Every city. Butera kubera obulango bwa Southern Network ya Tresha Mbotongole. Butera kubera obulango bwa Southern Network atulekere kiba kya Tresha Mbotongole. With red notice. Wow. You become the world's most wanted criminals. Yes, baka isi the red notice. When? Baka isi red notice yo. Aba interwe batero gezako jifurumia. Where'd you get that jacket? It's a statement. Aba interporo be batero jifurumia. The cow whispering. The national police. No. No, you heard about me. Looking for something specific or just browsing? You're under arrest. Oh my God. Read the room. Girls will keep the secret. You wanna arrest me? Arrest me. I just want the egg. Yeah. Ah. We catch her and I will help you. Teamwork. Live and direct, you know we get there. Abasiru ababiri begude kate Netflix sebo yekaleta. My Netflix yaga mishia bikamwe mushaga no shaga. Zinozi HBO Maxi. Simanyi bano ba Apple bade batandise mbufe tukola high budget n'abagamba mwe musaga no saga ngenda bayirawo mubiri mugenda kutya kalalisi buli mwaka atera okubeera mu buli mwezi abamu ne businema bwo bwa high budget ate nga bumalayo bwagira n'amaana addayo kuziriza abakakyere n'amaana abasula mukumbi. Bye, Agent John Hartley.
Yes, ngabwe nabasubiza ati bugenda kubera obulango busatu kyabika kanuke kagendo sembayo. Then sobole kubanga tulekere kya tracing botongole. Ngabagamba sebuteme nakuzomwezi nga 3 mu 19 kyenda mu 5 ngaborengede. Ekibuga kyo kyabika kyekyava ko kalumanywera. Webizo byetwashika na mukasema kaitwa Resident Evil. Kali tukalinde. Tuyoke tulabe kye kigendo okudirira. Bino byonna tukyali mu kutalika. Titunaba kulekera kya tracing botongole. Ninga bomaji bwetero bagamba nti bu sinema. Funa printi ziri ejimalayo. Printi ziri kiboko nga bw'okiwulira. Nabagambye namwe abeetaaga furu ekidingo olaga furu ekidika lyakata amaaso. Furu ekidi nazo zifulumira ddala bulungi ennyo mu vidiyo gyo sola shoji nga bulijjo. Nga ziri mu print ziri eza 4K ziri ziteni 80 nga zizitowa GB 8 sinema n'ogikuba ku screen n'ogamba wachacha nga mbutuufu yabakaguje aya Katonda wange yalabana wow bure tuose kuno muntu amanda nga tulina kyewebuzija katonda watu mama ala tandika munu yagambira utandika